ebulamba leo kutuka kuruna kumulindwa uruwa matikira gasaba sajia kabaka Seguanga Ronald mwena mtibi huko biliagumunu ndi ugama kumiyabi di momu nana haba kule mbeze benzi kiliza mugwanga linobe ya aziza bene olokula muloburu ndi obuganda no kubukula kulanya Sabala bidizwe kanisa ya Uganda chitafe mkatonda Dr. Samuel Steven Kazimba Mugalu asinzide mukusabe na mirembe mukampala na asaba masinzi zogo noko eto ule gwanga gasabide nyo kalima kansinjo katonda yongiro kumuanga zala mula bantuwe Saba sajja buchatu zivuwa kuna mulonde miaka bilimu munana ejise msaba katonda ayambe okujaguza okugende bulungi atera na bantu abajaguza okujukira okutikiru okwo tunoke tugere maso matuluoza kubiteko omuntu mumbere nungi okukola chosobola okukola okuyamba balala nokubera obumu ngo Buganda obuteko okuba unity tugende maso atera nokusabira sabasajja Mbira ye mune kerezi ya katolika mu Uganda ye yanzisa omufumbo semandaga menyimba zino kuyunga olebirungi byakoledde Buganda mu myaka 28 omusumba wesaza lye Kasana Luwero era akomentebe ya saba sumba wesaze kule lye Kampala Paulo Semwogerere asinzidde mu kitambiro kya misa mulutike rubaga na gama ati enkula akulana yonna mu Buganda manyi ga semunywa Tuengese zipule ya Kampala, umusa ingiwe kitibe ichoba kawaka, ene kerezi ya katoliko kutuali dawamu mu Uganda, ne munsiyo na, kewaza katonda ulo ukumi, bwawa deka waka wafi, mubanga lino yonna. Kewaza katonda ulo kutuwe ya kisawa seja kawaka ulamu, atena ukumusa kuzesa ukula mulo uronji, Buganda. Tuengese kerezi ya katolika, kwenyumiriza nyo mkulembeze wa sawa seja kawaka, ilia mantu wa Buganda, atena walao na, madraba basangi wa mkichundu chino, echa Buganda. Nyweleja nyo, ne mungkola gane nungjiri wakati wabaka waka, nekelezi ya katolika. Nadutu kila matikila kasawa sajja. Tulema kunokula yu, biyako lende Uganda, muna memuri bino wambanga. Sawa sajja akumi obumu mubantu wa Uganda. Aina yungle kunyezi mpisa ya Uganda, yoko aniliza abantu abadala. Akubiliza abantu kumia, okwe kubagiza, na wakuti ila, nukwe njigira mwebio, yutumbo logramu wabwe. Nukula kulanya ensi ni gwanga. Aziza okulima ni mwanyi ni ebitoke. Ekitumbu denyo ebyenfuna byaba ntuwa Buganda. Ahindi mchiba yamba nukulio gulonji. Atumbu diwenji giliza ngatandi kama sumero. Na matende kilomu guli mutendira. Ahindi okuwa abayizi. Abate sobala scholarships. Okuba yambako okusoma. Mbele no, ekerezi ya katolika eretegese okusabira amasomo oji, kuluna kuluwa matikira lwenyini kuluwa mkago lujanga asatu mulu mwomo ezogo msanvu, nga misa ya kukule mbira mwomsomba po usemogerele kusama msanvu eze misana mulutike rubaga. Mbele ye mungo mkolo kwa matikira gomu tanda gemi ya kabili mwomu nana, ogugendo okuzi wa mulubiri lweko ni mbudu, kuluwa mkago lujia, nga agongero kubinda binda, Gweyo ngedemu amanyi abantu benja ulo unebitongo lewewa wadeye nsimbi enkaru unebidabo Elio mkolo guno wamuno kuyambako mkutere kateka enyumba ya poki na iti wabudukido Okutema gananga mkene Omusasu wafe Edward Tomusangi Kainja katuwe bisinga huo Oluwa lero basende bebe bibina bie mwanyi mbudu ebili wansiwe chibina chobwe gasi Echa mwanyi Terimba Coffee Traders Association Banono nga bakulembeddwa musente be wabwe Iranga yemyuka wa poki no painento higa Chiraga John meya wa Kalungu Wamune rumala lewonadio wevu kuma nsimbi Bachi isembuge wa poki no kusaza Nibareta nsimbi enkalu wabukadebuna Wamune bisolo omubadde ente n'embuzi ne batekako n'obubaka obuyweza ez'omutanda okutuuka ku matikira ga gw'omulundi ogw'28 ne beebaza Ssaabasajja olw'enteekateeka ya mwanyi Terimba gye bagambye nti tutumudde nnyo abalimi b'emmwanyi mu Buddu Pookino Jude Muleke ayogedde ku nsalesale kubaleeta amakula ga Ssaabasajja era njagala obategeeza nti abaleeta amakula tukoma okugafuna nga ennaku z'omwezi asatu nsaba mugaleete tugafune ate Ssaabasajja asange nga gali mu mbeera nnungi abantu bangi abaali agadde okubeerayo naye tekijja kusoboka nsaba tusigale eka ku ntimbe zaffe ez'emikutu egy'enjawulo ku rediyo zaffe ez'emikutu egy'enjawulo abantu bajja kubaweereza bulungi mbaagaliza okujaguza amatikkira gano bulungi Ssaabasajja Kabaka awangaali Tomusange Kayinja ku CBS Masaka City
Mbira ye muno mami waka bako wesa za maogola motesa salongu mamadi serwada awade ye nkota za matoka atano munana netemu era ayuza yuzeza kalima kansi njo kutuka kumiaka jinabili mu munana nebye ngirabi ya wado Buganda. Banamogola basanyufu era basimu lw'emirimu egikoleddwa obwakabaka sazali abwe era enteekateeka zonna ez'obwakabaka zituuse bulungi mu mawogola era tugenda tuzinyikiza gyenvudde wa mawogola awamu ne Buganda yonna kuviira ddala yatuuzibwa ku Namulondo enkyukakyuka nnene nnyo okutuuka olwaleero era nnemwebaza kubeera nga banamogola abasiimye mu ngeri ez'enjawulo kubanga mukyala Nabakooza ali ensambya eyakuuma Ssekabaka Muteesa asobola okumusiima n'ekirabo ky'ennyumba asobola okusiima omulangira Mumira Sanafu n'ekirabo ky'emmotoka Kapyata n'abantu bangi abasiimiddwa mu kyama ne mu lwatu nga baba mu buweereza bwa Ssaabasajja Kabaka buno. Abalala bawaddeyo ye mbaka wa nyendo mukungwe era kuli oluvuganya gavumenti mu paalamenti w'ekitiibwa Mathiasi Mpuuga Nsamba awaddeyo ensimbi bukadde 3.1 omubaka wa kimaanyi akabonera era ssentebe w'olukiiko oluteekateeka Matikkira e Buddu Dr. Abedi Bwanika ngono awaddeyo akakadde kamu n'emitwalo 6.4 ate ng'omusuubuzi w'e Masaka Dr. Moses Byansi Kalyango adduukiridde n'akakadde ak'ensimbi kalamba. Mombera ye muba nakibiina kya Rotary Club ye Masaka abakulembeddwamu president wawe Martin Kigozi bakwansiza Pookino Judy Muleke ensimbi 40,000 okuyambako mu nteekateeka zino nga president wa Rotary Club ye Masaka Martin Kigozi ayozaayozezza omuteregga olw'okutuuka ku myaka 28 era nga twongera okuyozaayoza n'okusabira bene omukama mwongere emyaka mingi mu maaso ate era kama wange Pookino nawe olimukukwasizaako engalo ono gonna gonna n'otegeka n'okuyisa Buddu ekitiibwa taata era twongera okubayozaayoza n'obasalira bonna abateeka omukolo guno ne beene omukama mwongere emyaka mingi mu maaso bino bina byombyogedde ku Rotary Club ye Masaka. Akasatiro kabalusewo mu gavumenti ya Uganda kampuni yaweereddwa omulimu gw'okusobomu obulondoola motoka ne pikipiki mu Uganda kizuuliddwa nti erasha gyesibuka bagenda kugisangula mu biwandiiko bya gavumenti olw'okubulwa ensimbi eziddukanya emirimu gyayo. Kizuuliddwa nate nti okusinziira ku biwandiiko bya kkooti mu kibuga Moscow ekya Russia nti kampuni eno eyitibwa Joint Stock Company Global Security eyina amabanja agagituuse ne mu bulago era emisango gy'eyina mu kkooti kafukunya ng'akaagula mukono. Ku Lwokutaano oluyise gavumenti ya Uganda yalangiridde nti etadde omukono ku ndagaano ne kampuni eyo okuteeka obumu obulondoola emmotoka zonna ne pikipiki era omulimu guno gwa kumala ebbanga lya myaka 10. Endagaano yakoleddwa ku lwa gavumenti ya Uganda yateekeddwako omukono Yunus Kakande omuteesiteesi omukulu minisitule y'ensonga z'obwapulezidenti ne Waiswa Bageya ateekerateekera minisitule y'ebyentambula olwo minisita w'obutebenkevu Jeno Jimu Muhezi Katugugu n'abawonga kalabalaba. CBS ekitegeddeko nti kampuni eyitibwa LLC Rasprom Technologies ye Russia omwaka ogwedde yaddukira mu kkooti ye Moscow mu Russia ng'evunaana kampuni ya Joint Stock Company Global Security ng'esaba kkooti erangirire kampuni eyo mu lubulu abaavulunkupe. Embeera eno yava ku musango gwawaabwa Rasprom Technologies mu 2019 mwe yali ebanjiza kampuni eno obukadde 16 obwa Russia era kkooti n'eragira Joint Stock Company esasula ensimbi ezo wabula n'okutuusa kaakano zikyagibuze. Ebiriwo biraga nti singa kkooti mu kibuga Moscow ekaanya ne Rasprom Technologies kampuni ya Joint Stock Company Global Security yaweereddwa omulimu guno mu Uganda ejja kubeegobeddwa mu Russia gy'ebadde esinziira. Kampuni eno okumanya ebyayo bibinnyo ebanjibwa ensimbi endala obukadde 20 ezikibanjibwa kampuni eyitibwa JCS Royal Silk Factory ate ebanjibwa obukadde 6,100,000 nga zikibanjibwa kampuni ya GS ya Slovakia obukadde 8,500,000 zikibanjibwa kampuni eyitibwa OKM Alem n'endala 4,455,000 ezikibanjibwa ekitavu ky'abakozi mu Russia. CBS wetuukiridde minisita w'obutebenkevu bw'eggwanga Jim Katugugu Muhezi agamye nti amawulire gano gamukubye wala nnyo kubanga tebakirengererawo. Wabula Muhezi agamye nti gavumenti ya Uganda si yegenda okufiirwa kubanga kampuni eno yegenda okuteekamu ensimbi mulimu ogwo ogwagiweereddwa so si gavumenti ku lwayo. Ekyo kirina ebizibu kubanga tetugenda kugiwa sente yona yeleeta sente or 100%. So if it doesn't bring the money, it will have failed. Then we can get another one.
if we were going to give money, we would be worried that we are giving money a company which is facing bankruptcy. So if they don't have the money, they are not going to implement. Manya obuvuno obuddo obwe dembelio tonyigirizibwa dembelio elio obwebange. Kooti erina obuyinza okulagira ebizibiti mu musango gwekuusa ku byakalogo kalenzi okusaanyizibwawo nga munnamateeka Erias Luyimbazi Nalukoola bw'annyonnyola. Kooti ng'emaze okuwulira emisango egyo egikwatagana n'ensonga ez'akalogo kalenzi erina ebbeetu okulagira ebyo byonna ebyaleetebwa ng'obujulizi gamba ng'eminkuduulu ne bisaanyizibwawo. Ekereziya Katolika mu nsi yonna olwaleero ekuzizza olunaku olw'abakadde olusookedde ddala mu byafaayo by'Ekereziya n'omulanga eri abalina obusobozi okuyamba n'okudduukirira abakadde abayita mu kusoomoozebwa mu kiseera kino eky'omuggalo gwa COVID-19. Olunaku luno lwalangirirwa omutukuvu Papa Francis nga lwakukuzibwa mu Ekereziya mu nsi yonna buli Sande Desemba mu mwezi ogw'omusanvu. Omusumba w'essaza ly'Ekereziya Katolika eri e Kasana Luwero era akoma entebe ya Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala, Bishopu Ssemwogerere, mu kitambiro kya misa kyakulembedde mu Lutikko e Lubaga, agambye nti abakadde mu nsi yonna bakola omulimu gwa ttendo naddala mu nkulaakulana nga n'olwekyo tebasaanye kuyisibwa ng'abatagasa. Bajjajja n'abakadde newankubadde musanga ebizibu eby'enjawulo n'obulwadde n'obunafu naye mumanye era mubeere wagumu, Katonda tatwabulira abeera naffe ennaku zonna. Bajjajja balina omulimu munene gwebakyakola mu nsi era kitaffe Papa abatulaga nti tubatunuulire. Bamaze emyaka mingi, bayize bingi, balina obukugu n'obumanyirivu, balabye ensobi nnyingi ezikolebwa, balabye ebituufu ebisobola okugenda mu maaso, balina ebibala bingi basobola okutuwa. Wano mu Afrika ne mu Uganda tukyali bulungi, nti bakadde baffe tukyabafaako, tukyabaagala, baagala okubeera nabo. Naye ng'ensi bw'egenda ekyuka, abamu ku ffe batandise okwagala okubeesamba n'okubalaba nga batalina mugaso mu bulamu. Ate nga bukadde magezi, tusaba tubawulirize bye batugamba. Omusumba Ssemwogerere era asabye n'abakiise b'abakadde mu Paalamenti bateese ebiweesa abakadde ekitiibwa. Ebaze ne gavumenti eno, kati mu Paalamenti mulimu bajjajja abatukiikirira, abakadde abatukiikirira Paalamenti okuwa ebirowoozo n'okulungamya eggwanga. Tubakulisa abalondebwa, kijja okuba kya buswavu ng'ebirowoozo bye bawaayo bya kito. Basabire basobole okubeera abagumu, abamalirivu, abalengera ewala, abanaayamba eggwanga lyaffe obutagwa mu bizibu naddala ebyemabega ebyagwawo nga beesimbu. Kati bakiikirira ndowooza y'omu oba ndowooza ya kibiina naye ndowooza y'obulungi bw'eggwanga. Ssentebe w'olukiiko olutaba abepiskopi mu ggwanga era omusumba w'essaza ly'Ekyenda Mityana, Bishop Anthony Zuwa, asinzidde mu Ekereziya ya St. Noah Kyenda Mityana mu kibuga Mityana mu kukuza olunaku lw'abakadde n'asaba bannayuganda okuyamba bali mu bwetaavu mu kiseera kino eky'omuggalo. Akalaatidde abakadde bonna obuteekomomma n'akuggwamu maanyi kubanga Yesu Kristo afaayo gye bali era omuntu akaddiwa mubiri naye takaddiwa mu kukkiriza, bw'atyo n'avumirira n'obukuubagano obweyongedde ennyo mu maka. Ekigambo kya Katonda kino kikukwateko okussa ekimu mu budde buno obw'omuggalo, okussa ekimu mu maka gaffe, mu maka gammwe buli omu gy'ali, entalo n'ennyombo mu maka nyemuki ebireeteddwa mu kkalo ng'abantu abamu bwe bagamba oyo baagala okwogera. Ebigambo bya Pawulo bituffe mu mitima gyaffe tusse kimu. Obudde buno obw'omuggalo ate twongere okulaba Omukama ali naffe. Omukama oyo eyayamba abaali bali mu njala n'abawa ebyokulya. Omukama oyo agyambe naffe embeera eno eggweewo. Olunaku lw'abakadde mu Ekereziya lugatiddwa ku nnaku endala ezikuzibwa mu Ekereziya w'Omukama okuli olw'abavubuka, olw'amakaani endala. Mu mbeera y'emu, Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu asinzidde Namirembe mu Kampala n'akuutira bannayuganda okukwasizaako bannamukadde abatuuludde mu myaka naddala abeetaaga okubeerwa. Ssaabalabirizi agambye nti mu kiseera kino eky'okukuza ssabbiiti y'abakadde n'okusiima emirimu gye bakoze mu nsi eno, ssabbiiti eno etandise leero mu kkanisa ya Uganda okudduukirira abakadde abeetaaga. Nsaba, funayo omukadde wakiri omukubireyo kassimu omugambe munnange oli otya. Ewekene y'abakadde, obusimu bwaffe buno buvuge,
nekana avuga nga kaliko lukumi na omukadde akawulire esimu muzikozese bulungi omukadde owange oli otya mukama akuwa omukisa bw'obaamu n'essimu ng'enaku eriko baako kwowereza wiiki y'abakadde abakadde abo senga tebaaliwo tetwandibaddewo. Bannayuganda abalala 13,372 bongedde okusuuka obulwadde bwa COVID-19 kaakana abantu abaakawonya ekirwadde kino baweza 17,579. Mu mbeera y'emu n'olwaliro waliwo abantu abalala 31 abafudde ekirwadde kino nga kati abaakafa baweza 12,557. Alipoota ya ministry y'ebyobulamu eraze nti waliwo n'abantu abalala 375 abaazuuliddwamu olumbulege nga bano bye bamu ku bantu 13,715 abaakebereddwa olunaku lw'eggulo nga kati abaakazuulwamu COVID-19 baweze 9,249. Olwaleero lwokka obulwadde buno busaasaanidde ku bitundu 10 ku buli 10 nga mu kiseera kino abantu 754 be bakyali mu malwaliro ku bitanda ate nga abaakagemu ekirwadde kino bali akakadde kamu mu 11,869. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako pikipiki TVS 125 eyajja okugobako obwavu kati nno gyeyune okuva mu Yuvraj Ebanda. Mu mpaka z'ensi yonna ez'Olympics ezindira mu kibuga Tokyo ekya Japan, China obuzibidde leero ng'ekulembedde ensi zonna ezivuganyiza mu mpaka zino mu kuwangula emidaali emingi. China ekulembedde n'emidaali 11, eyina egya zaabu 6, ogwa ffeeza 1 n'egy'ekikomo 4. Japan yaakubiri n'emidaali 6 okuli egya zaabu 5 ogw'ekikomo 1, America yaakusatu eyina emidaali 10 okuli egya zaabu 4 egya ffeeza 2 n'egy'ekikomo 4, wabula nga Japan yesinga egya zaabu, olwo South Korea yaakuna n'emidaali 5. Uganda mu mpaka zino tennawangulayo mudaali gwonna era munnayuganda omukubi w'ebikonde David Ssemujju enkya waakuyingira ensiike ngattunka ne Yunus Nemushi munnansi wa Algeria ku ssaawa 6:16. Singa David Ssemujju awangula ku mutendera guno waakusisinkana Marshall Emil munnansi wa Philippines mu raundi y'16. Bannayuganda babiri okuli omukazi omuzannyi w'ebikonde Catherine Nanziri n'omuwunguzi w'eryato ng'ono ye Catherine Noble bawanduse dda mu mpaka zino. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Obudde bugayegaye mu nsi ya Tunisia, bannansi beeyiye ku nguudo baagala saba minisita alekulire nga n'akataayi tekannasala kkubo enta bw'eva ku ngeri y'ekisaazisaazi gy'akuttemu ekirwadde kya COVID-19. Abeekalakaasi bano bazibye n'enguudo wamu n'okuma omuliro buli we basanze, baagala ne Paalamenti y'eggwanga eryesattululwe nga balumiriza nti Paalamenti eri ku malya nsimbi terina kyegasa. Amasasi ne kaamulali bimamidde ebibuga bya Tunisia ebiwerako era poliisi erwanagana n'abeekalakaasi bano abataamye obugo wabula nabo poliisi bajyanukuzza mayinja. Ekisinza okutabula bannansi by'ebyenfuna by'eggwanga ery'ebiyenje busooka okukamala mu mbeera enzibunga n'omuwendo gw'abakwatibwa ekirwadde kya COVID-19 gukulira ku misinde gya yiriyiri ate nga n'omuwendo gw'abafa buli kadde gweyongera. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Ng'ebula nnaku mbale okutuuka ku lunaku mulindwa olw'amatikira ga Ssaabasajja Kabaka Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi owookubiri ag'omulundi ogwa 28, abakulembeze b'enzikiriza mu ggwanga beeyanzisa Maasomoogi olw'okulamula obulungi Obuganda n'okubukulaakulanya. Akasattira ak'amaanyi kabalusewo mu gavumenti ya Uganda bwe kizuuse nti kampuni yaweereddwa omulimu gw'okusoba mu bulondoola mmotoka n'eppikipiki mu Uganda eyitibwa Joint Stock Company Global Security bwe kyazuuse nti Russia gy'esibuka bagenda kugisangula mu biwandiiko bya gavumenti olamba bangi amangi agagituuse ne mbulago nga kampuni ezigibanja zigitutte mu kkooti efunda eziwera. Obudde bugayegaye mu nsi ya Tunisia, bannansi beeyiye ku nguudo baagala saba minisita w'eggwanga eryalikulire mu bwangu nga n'akataayi tekannasala kkubo ng'enta bw'eva ku ngeri y'ekisaazisaazi gy'akuttemu ekirwadde kya COVID-19 era bano baagala ne Paalamenti y'eggwanga esattululwe. Bannaffe ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.